Why? Nawulidde amawulire ku Lwokusatu nti Mr. Lee alina omukyala Youth MOP Central Agnes Kirabo. Okay. Nti Kenza aba afuna eri Manono naye afuna. Anange kikigenda Nti oba si kyekyo kukopanga kususa. Eyo saaki bwe bali bagikola babiri Kirabo ne Nyamutooro. Ate mpulira ne ku Big Talent waliwo omulala ayeeyimbye mu gundi mu minisita ku Big Talent wamuwulirako? Namuwulirako. Naye nga mukulu. Washi kasobera ng'ofunye mu bino byenkugambye ebirala olaba gavana Esimu nasajja akyaliyo. Ate ono gundi wa Beatrice wa Mr. Lee ankubira. Kamukwate. Oyo ayina bwino. Owaayi? You woke me up from sleep earlier. What's going on? You okay? Mary. Nje. Ki ekiriwo? Ndi wano ndi mukola show n'entambi. Onkubidde ndi ku show. Tewali buzibu. Mbadde nkubuuza. Mr. Lee ali ku ki? I don't know who that is. I don't know who Mr. Lee is. Mr. Lee ate kati wamuvaako. Wamugoba? I do not know who that is. I don't know who that is. I'm serious. I don't know who that is. Who you're talking about even. Mr. Lee tomumanyi? No, I don't. I don't know him. Maama kiri kyakukubye wala ekya Agnes okumuzaalira kyakukubye wala. No, I really don't know him. Like, you don't remember him? You don't know him? I don't know him. I don't know who that is. Mugateko Mr. Lee kati mugateko. Why would you add on somebody I don't know to my phone call? I don't know him. Okay, Marie. Nenga wani mu congratulations. Wani musindikidde ka congratulations. But why? How can I communicate with somebody I don't even know exists? Mr. Lee omweganye, Marie. I don't know anybody called Mr. Lee in my life. Okay, Mugisha. Mugisha ani? Mugisha omweganye. Mugisha Richard. I don't know them. Farouk, I'm telling you, I don't know anybody by that name. Nga bangamba wa hosting ange California. I don't know who that is. Agenda no biwulira. Kuba ffe tuli ku show. You don't know him? But I don't know him. No, I don't. So I don't know what you're talking about. You must have called the wrong person because I don't know who that is. Marie, nze nkumanyi. Nze sinywa mwenge. Nze nkumanyi ne Mr. Lee. So kati Mr. Lee kale mu musindikiro obubaka mu yozayoza kye yatuuseeko. I don't know who that is. I don't know who that person is. I'm being honest with you. I'm not going to congratulate somebody I don't know at all. Kuba nawulira wamugulira n'emmotoka. I don't know who that is. Why would I buy somebody I don't know a car? Kati agikuddize. Emmotoka yagize. I don't know who that is. I don't know who that is. Kale kanga omweganyi. I'm not finished your show. No, I don't know who that is. I don't know him, so you must have called the wrong number. Mbu mujja we yazaalidde Canada. But I'm an American citizen. Why would I care about people that give back in Canada, for heaven's sake? My kids are American. Yeah. So why would I care about Canada, for heaven's sake? How would that even come to American citizens? So why would I care? Canada, for heaven's sake. Really? Oh yeah. Yeah, nange ninga hiyo omukazi yagenze na Canada, teyazaalidde na mu America. Ninga kankubire gundi wa Mr. Lee. Mu America. No, I don't know who that is. You don't know? I don't know anybody called Mr. Lee, no. You know Mugisha? I don't know him. Mugisha Richard. Mugisha Richard. I don't know anybody called Ono wa B2C gwe ngamba. Oba Kampala Boys. Kampala Boys. I don't even know who B2C is. Ono gwe wagulira emmotoka. I don't know him. You... It's that simple.
him. Ono gwe muzanya naye game gwe mwali muzanyanga naye. I don't know who that is. You're mistaken. I don't know who that is. I don't know B2C. I don't know who B2C is. Who Mr. Lee is. I don't know what you're talking about. I don't know them. Okay. So, Kale naye gato gwokiraba otya omukazi oli gundi mujja okuzaalira e Canada gwokiraba otya? how can somebody be somebody's co-wife when I don't even know the guy? Okay. Kale naye yakwagala. Comparison there. I don't know him, but whatever it is, I wish them the best, but I don't know who they are, so it's none of my business. Kale Marie, beera bulungi. Banda birabe California. Kale will do. Kale, good night. Okay, have a good day. Bye. Henry Tigan Bobby Wine baluyimba aneeganye amweganye oyo nno ex we mumanyi omumanyi mumanyi naawe naye abakazi kandi bagituzanya nnyo agambe tamumanyi kyamulumye kiki tamumanyi ayinza kasaŋŋambye amaani American citizen nentegeera awo ebyanna batanze ate biri kati oyo mbadde nkugamba nti kati abayimbi essaawa zino batandise olina kuteega wali simanyi omanyi sente ziri mu byobufuzi mpitirivu nti buli mwezi nibakuwa obukadde 25 simanyi allowance bweziti ate simanyi ali ku commission ate ebikoze bitya simanyi gratuities simanyi akasiimo service award obukadde 4 biliyoni mu obukadde 7 eno simanyi mwabye bannange kati abayimbi bali mu obeera gwe kubanga ebintu bigeze bishiftinga edda abayimbi babiranga ku bishuga mami era baliwo omuyimbi ayimba swimming pool yalendeseza mama w'abaana ekikazi kyamugulira ebidongo byonna awo ne kijja mu mawulire ne kigamba mbyagala mbizaayo awo ne tuvaawo sugar mami babita eyo era evuddewo y'abashuga mami abo abakulu abo ab'ebizigo bye baayo kyayo buli bishuga mami simanyi lwaki ebizigo byali byamooki eyo generation yavaawo kuva 24 era ndiko jibuka nesebo naye kyali byawo just sugar mami babeezaawo ku kintu babeezaawo industry number abasinga okitegeera bino benawuliranga ba King Michael bye bagira sheri nga night y'okumanda awo leero njiwadde gwe leero kati bannange ebikazi byajoga abayimbi baffe ne bafukamiza kituufu ki ekiri ku mistari anti kale saawa zino nze amawulire yes agamba nabafuna ku bantu nga 3-4 oyabadde wa 5 okitegeera yes nti kirabo Agnes Central Youth MP kyawedde Canada omwana mulenzi owa muwala simanyawo ne yazadde ate mpulire ne kaadi zaki ino kaadi ojja giterayo abantu kaadi yaki yakwanjula yabadde ina gweyita. You are invited. Diana Nabatanzi introduces Mugisha Richard, known as AKA Mr. Lee. Nga 16 November. Yes. Diana bamutwala. Ne sosi hiyo Galaxy FM. Galaxy yagiradeyo. Yagitadeyo Galaxy. Sisubira mbu nesolo kubanga yawayiriza. Byali bitufu ebya Nabatanzi. Agambye Mugisha Richard, si Mugisha muntu bannange. Mugisha Richard. Si Mugisha Duncan. Si Mugisha muntu. Mugisha ni Richard. Alesi seba mala Richard. Ono Mugisha Richard. Mr. Lee. Si Bruce Lee bannange. Ono Mr. Lee gwe batamanyi. Anti gundi Mr. Lee afanana Bruno K. Si oyo. Ono Mr. Lee yennyini awedde emirimu. Ono oba bagize bubi ng'embaga yabadde ya Bruno. Nedda. Bruno K akyalina ebizibu ebibye. Ono bamutya Diana Nabatanzi. Ojjukira wali wenkulamu nga tutandika. Otuuka akaseera ng'obudde budduka. Otomedde abasajja awo nga n'omu akwesibyeko myaka 3 buli wagenda katuuti akwabya. Olina okutuuka ekiseera n'osetolinga once and for all. Kyaliko bati abaana abajja ennaku zino obwana bujja myaka 2022 okufaana obulungi. Buliwa. Kakati bw'obeera ng'otandise okuyingira n'ogalengerako olina okudduka mangu. Tugenda kutuuka ekiseera nga batugoba na bugobi. Dambi jangu apase netwegova. Abantu betaaga kwekolera bwekolezi sente. Tezirabika bano abaana bakoze bonna nga bwe tuboogedde. So
kati ono aliko enkayana zizo zirabiza mirundi 3 Misali alesa kasina America, Canada. America, Canada, Uganda. Ne wa Uganda ayinza okusemba nakyo. Ko obulidde ziri ensi ze twogerako. US, Canada. Ne azigulidde banjo oyo. Kiraka yeta yesibya kuwasa, sibya kwanjula. Okitegedde. Azwadde banjo. Ni banji buli abeera kawonga. Nange banga bali bagala kunfunira neŋŋaana. Bakwe motoka. Bali bagala kumpa kigundi. Chi Toyota Kawundo, yamini Kawundo Harrier. Noddukayo. Kyali kikadde. Nogana. Neŋŋaana balina ge bakiwa omulala. Oyagabye bambi. Mami. Agaba. Kati Misali agenda ku mikolo azad anti kati eno azad si mukatuliki oyo mwana. Kati arrangement zo zidi ezo nazo arrangement ndalamu. Asobola okuzaala olinga ya mutuma chapa njagala echapa buli anguze takandeko ne chapa kati yamwadde echapa e Canada koya abalimu okwange buli musajja njagala abe ne chapa yamwadde echapa ono ye wa mikolo gwochamba oli n'abakyala abe mikolo ono wa mikolo oli wa mikolo oli wa mwana omwana mumuwadde kano we mikolo agenda mukansoli mukola consolation ya muwe mikolo wali abakyala abe mikolo bayagala kimu mukolo asambe kadaali amuyimbire gutujja nga bayimba ndabula namwabe mu America ndabula namwabe Canada kati wa mu America naleko wa mu America nagenda ne UTMP long distance relationship oli amugambye nze ndiki zedi American citizen nesibamanyi simanyi kati sente ze yateekamu zitukane zibine tufiridwa mu sente mpitirivu nnyo tufiridwa sente mpitirivu so bulungi bunnuma kaliko obulungi bunnuma bumulumira ddala ono omwana Mr. era bannaye tukubenye ebyuma eno kati kodi zoteekamu zezo kakati nze ntambi waabo olubuto lwa ani ajja okunjagala mama kati UTM asinga American citizen amusinga lwaki bye nkugambye ebiri osanga omanyi kyo mubaddako okuweebwa jaweebwa oba minister UTMP oba afune n'ekifaawe ekisava kati obalamu ekiwanvu Misali kye yakubye ekituufu atajjika agenda kubeera ku ground naye no long distance America ali eri wa America nabo tebatya losi buno obumotoka babugula that is pocket change yingira UTMP yes obale ekinene omu America takitegugwa gwali wedde naye kakati ono gwe nsaasidde bambi ono w'emikolo gwe nsaasidde mbi kinyabo ani nabatanzi kawedde muda nsaasidde kinyabo nenga gyeguli omukolo lwakuba ono naye bambi ali hard working ennaku zino emikolo gyonna egyo yayiriba emmeeza Misali amukwasa ono omulala bali basatu Julio oluzayo yatudde Julio ali kuki bangamba Aida Nantaba nesimanyi butuufu bwabyo ate embeera ndi awo mbwale simanyi Evelyn anite ningamba tekisoboka bazu namulondo Evelyn anite ate abaana banoonya kiddako the next big thing ani akirina namulondo ayinza obba nakyo Nantaba bangamba abo simanyi butuufu Nantaba siyo genawulira gundi gwe yali akubira emimba Nantaba otaba tebatudde omuntu ali hambo mweno group yoli omulala Rastaman onaku Eddie Kenzo batwanjulira omukyalo oyo olujjukira bulungi tino bali amaze okubanga bamulayiza nga state minister okitegeera nenga wano wabaddengawo rumors naye nga ku kampu zombi tewali agigana tewali agikkiriza bombi nga naye mabega waliyo n'omwana yazaalibwa naye nabo nga kiri mu ruuma ffe abali mu industry naye nga ku bombi tewali akigaana tewali akikola akikkiriza bamala kumulayiza owulidde bamala kumulayiza nga state minister Kenzo n'atwanjulira omuntu wayitawo wiiki nga 3 n'agamba n'omwana tulina emabega kati ng'olwo omaze kati okukakasa kubanga bali yali UTMP ukoze ebita tomanyo bana kati wano state minister otuuka n'okibalamu ebibalo weebiri wano bibeeramu side zonna yes ojayo calculator ono yagenda omujjayo mu Kamoli ng'amaze confirming Museveni ng'atadde mu stamp naffe n'amutulaga ne doketi ya state minister ebyo bya minule eby'omukago eby'omu ttaka
kati otandika n'ojjayo calculate n'ogenda mu body mass brackets of division addition multiplication and subtraction n'otolako n'ogabiza n'oyawula n'ogatta n'ogamba bamuwadde ki bamuwadde ba minister obwaki mulimu oba minister otalina nnyo mulamu abakodde minister simanyi ebibamba ebigwa bitalaze we bitabaawo naye ono wa birombe bya zaabu mineral mulaga abantu mangu kamulaga abantu mangu ni wabaawo omuntu ali ye nebbi Okero o John nga yandiyagadde okwagala atandika okutyamu ogugadde omulaze mu bantu Kenzo kwe kumuleeta kumujja mu Kamoli mangu ne ba MP abalage nzijukira interview ya Nyamutulu ngali ku Galaxy bamubuuza ku Eddie Kenzo nagamba we are just friends nenga n'omwana ali amazozi zaalibwa kitegeeza basooka ne bagenda mu kintu ninga none of them is sure of the future kati Museveni aba butakona musitampu kyali sigadde mu nkukutu wali kusigalayo mu nkukutu ng'omukyala we yayimba bya nkukutu tobirijjamu bya nkukutu okitegeera byali badde mu nkukutu nga ba driving eyo because ne Kenzo tasobola kwetemerako ttaka kwekyo wabanga tali sure of the future kyendo egendo kibaamu is a celebrity bali my love ye yandikulembedde bino bitu bya kibalo nage love kati gwa cha believing mu love nkutadde esaba zino love temala olina okubala le future kati future ajibala bamaze kumuwa bwa minister n'ategeera kati wano waliwo ki waliwo ekiddako ebibalonga era atandika okumupimpinga okumuleeta mu mawulire eno nga Museveni amaze okona yes era amufunira team emukolera ku social media TikTok account kweri afunira minister era minister ebiseera ebyo jjukira nga tasobola kukola TikTok live ngaddamu n'abantu ebibuuzo minister alina mutunde eno mu kitambula entertainment because ebita social life Kenzo omulimu kuba abimanyi kati amutunda era omukyalo we she's a darling yo mukyala gwe mmanyi nze okusinza kunoonyereza ali mu government ali mu NRM party atalina muntu amulinako buzibu alina nga sekandi tanafuna buzibu talina nange simulinako nange kenyini you understand nti ekyo Kenzo role agi playing bulungi ate n'omukyala na staying grounded tamuyingiza mu bino ebyo kujiragira n'omukyala ero mulaba n'engeri gyatitwetingamu ensonga tali mu bino byaba minisita bawadde batandika okubeera nti ng'omulokole ayingidde obulokole leero n'avumirira eddiini endala ntezirina makulu oba kitegeera Nyamutolo talina she's a darling orientation yani agimuwa Edrisa Musuza kubanga atestinze kumanyi amanyi agatestinzeeko wombi amubulya line gyatalina kusala nga ogaba aba diffusinga bomb ngebuleyo seconds 4 nsale red nsale blue Kenzo amutuuza yes kati Kenzo amanyiwa wonna abaddewoko amugamba wano tokona kubanga singa asala waye emmyufu bomu nebaluka ne Kenzo emukubiramu mu kaseera kano nkugambye ng'ali mu semi retirement yeetaaga kiddako kinene eno project nayo ino gizimba ewangaale emutwale mu maaso asobola okugiriirako ddala project waya za red tazikwatako kubanga project efa project sira president breke ku munno wacu kweri mugirabe twale satu ate kati ebigenda okuba Kenzo nono bimutwalira ne Kenzo kati ayinza okubidda waya za red zino nasoka azikola nasoka nazesonyiwa nga building ekirala you can survive minus kusala waya ya red you don't need necessarily to cut the red window of proving ochaba kati ebibalombiraba professor kakati awo Kenzo na propoling omukyalo no mu social life. On the other hand, omukyala naye no propelling us Kenzo mu political side gyatandifuna access eri primary bonna bafuna obo kitegeera kati saawa zino ekisooka minister alina privileges ezimugirako nga ye extendinga ne ku spouse okugeza nti bino ebintu bya nti obeera minister baawo obeera medical insurance ebyo webityo security visa green ready passport bingi ebijja abiyingide yes the diplomatic gundi ezigirako treatment yes Kenzo naye zi extending ye ngawe wakirabye kwa Mongo sanctions za America bazistapinga ne ku baawe atabirimu nti ofune n'ebirungi n'ebibi mu bifuna babiri ebirungi mu bifuna babiri n'ebibi mu bifuna babiri okay. Yes win kati Kenzo awo ekyokubiri omukyala gundi gyalimu position ebyo bugagga ebyomuta singo musenda awo nga amaze okuwulira bowling like this nomugala ne kakati balipira boda stamina city alonso n'omukubira awo ekiro mugala ne kakati
singa tufuneko ku kirombe ne makikola mutya ekirombe ky'ebyobugagga tukifuneeyo Masindi manyi ssente ezibeeraawo ne mukikola mutya ne muyiyayiya ekiddako mutya Faruku wezi n'amafuta agatwaliramu byonna bingi ebyobugagga eby'omu ttaka n'omukubira obuyimba buliwa soka n'omukubira stamina ate nga stamina lero ogikoze nina stamina zekyemanyi kukidima mubeere nina stamina n'agiwulira ddala nga bali bonna ate kasita amala owulira stamina ebisigadde byogera biyitawo buyisi nga nabo we batukola oba okugira bolingo I remember when I was in 90 in the village we used to last like this naffe kwe kusalawo kuguno omulembe omutebi nozimuyimbira tinze sityarosi ndi bosi nsimbudde maliyalo bona n'obumukubira nemugenda mu celebration n'omugamba jubilation ekirombe kyemubendi tukoze tutya kale n'oba oŋŋambye kyabugagga kyawo bronze oba kopa si Dax Katero gye yali eyo n'omugamba ba Dax Katero gye baali ekirombe ekyo tufuneyo oba kale Masindi kati Masindi waliyo abalaba kibi tugende Kalamojja wala tubeere eyo tugiregireyo awo okitegedde wabeerawo awo wonna nafunye investor kati zi meeting zonna omukyala zagendamu Kenzo agenda baawo niwaba taliiwo abeera briefed nti ngenda kusinkana minister we Belgium and we reciprocate the agreement between Uganda and Belgium ku nsonga za gundi yagambye bwati ne bwati yagambye atya tegeza Kenzo yasoko gafuna yasoko gafuna waba opportunity yonna yaligenze ewalala laba mwana munna Masaka wafuniramu awo awo naona wabeerawo okubala mukama wange kati no relationship eri planned eri strategic waliwo ebiyitawo kati bombi bakola ki bajeetaaga ananzijira anaganalinga support ewaffe eyo nti tuba wemba amaze okujjayo ebipapula ku EC neŋŋamba nti ekifo nkyagala Katuuma MP Nebbi district oba whichever the constituency janabeera akyuzinze nabeerako n'omuntu wano nga sigenda kuddamu kwegoba n'ababebe kulu bajje banyimbireko olwokuba twasisinkana mu piraawo abatali bakusasula kati ono abeerawo ate in fact yakuleetera abalala ayinza okuleeterako bakabako bashiba baba bawedde federation yonna ayinza ogiyola gezogaano genda president yatugambye costa esimbula ku State Square saawa 4 tugenda Nebbi bali luno omumanyi nga kondakita abana olupapula bwati kondakita abana olupapula bwati nga watiikinga who is absent nga balinda sente munna wagana okujja okuyimbirako mulamu waffe kitegeeza Nyamutolo federation yonna agirina eri mu ngalo industry in fact industry agirina kuba federation wasinga ba cream oyina Shiba oyina Kenzo yennyini oyina bajaruna mu birumba laba tebavaayo Jose Camilio Mayanja family yonna yiyo bebe kulu yayo finance minister Nyamitolo federation ababaze omwala hitinze jackpot oyo mugezi tulabe saidi ya Nyamitolo kikyabala kalizo kubuyita Nyamutolo byonna ngambi kubudde all the qualities in a man azirina Kenzo taliko nkayana ali representable sajja faana bulungi nnyo ali lovable ali loving ali caring muyimbi ajja kuyimbira obuyimba obwo nsimbudde simanyi Marialoza bonazo omukubira obwomukwano abakufuna gravity yali mu oganidde ebijanjalo kano kenyimbi kabijanjalo na yandiduse munju naira wafunye enyimba za wezito wezitamba onofuna kibijigiri ajja kuze bilala kati alina every quality in a man zisitya rose tagitya okitegeera kati awo n'agamba kanyongereko ekirala selfishire ekyanga as a politician but politicians world over again osoma katabo ka Machiavelli you have to be selfish a quality in fact ino kubira number 1 oyinoba n'ekikyo kyeweyagaliza nga ggwe nga nayo kiba kyetagisa kukozesa family eyo bamama oba taata ojajja mukozesi obeko woyita kitegeeza Nyamitolo
ajja kukozesa Kenzo ono naye alina ali mu kibalo wali kwe gwangu ogusiba olina ogusiba amangu. Ani yagupisa amangu twagala tegeera omukazi yagupise omukazi yasinze okugupika ajje mu kalulu nga mugire mufumbo ebyaddala teri kisinga kusumbuwa abastars abo. Omukazi ng'okwana oyimulira ne star ebiseera ebisinga tebatuula babeera ku zi travel basinkana abawala abalungi. Kenzo zakendeera kituufu naye ne wano agenda kushutinga video ono director Darlington wa 01 alese ebiwala ebibitiggula omanje gugije guyinza okuggwera jukira ali idol anaguggala otya abeera idol ali ku ttale kati wobeera Nyamukenzo olina okwanguwa guggale whereby ne bano Vixi bamanya minister bayinza omutwalira amawulire nti zena kijoba waabwe minister tateekayo omwana atambulira ku Kenzo byonna olina obikola tebamuteekako embeera waliwo gwe bagulira emmotoka wano erimu amaloboozi obuuma yali obukadde nga 4 Kenzo kyagendako abakazi sebo nabo balina abakazi bagezi era ensi zonna zonna genda mu ebitongole bya research bya intelligence abali ku ntiko bakyala yali yabiwummula ebyo tomanya ebyokwemakula wali omusajja awummula gwe buuza gundi Bill Clinton omulaba ku Lewinsky 1998 personal assistant we teri omusajja awummula kiti bakikulimba tewala bakazi gundi yali ana Archbishop n'atagala teri awummula kabere babitiibwa kati ku side ya musu kuba kalono kubaide ekya Nyamutoro kyabalako kyekyo tugenda mu kalulu ajja kuntera industry yonna social mobilization tereja kunsinga manyi mu kalulu Kenzo yamusubiza Masaka tujja ne bitujja ne message yo nenjirabira mu political angle tiwano wandibaawo politics wano omukulembeze wa federation ono waliwo kye bayisaawo gomanyi gundi zi drive ezo zirale nga bawubira ku bantu we bati kapo tewali mu kalulu ako kati challenge eriwo we tulinze okulaba because step number 1 kwanjula abazadde bamutegedde mu butongole step eyokubiri kukyala kwe kwasoose step eyokubiri okwanjula ekyalo kitegeere nabikyomwa naffe tufunza mututte Masaka edirisa Musuuzi nze Musuuzi agogamba bazisende nenzalera angamba abaana abo bali mu kamaginenti okiraba limba kyato mabita maginenti kati ekyo wekiggwa ekyokusatu ekisembayo kyekisiringa kiriwa tugenda mu civil tugenda mu church tugenda mu muzikiti awo nno waliwo okulya n'okukola ki n'okukomba essowaani kubanga nkugaye bano bombi buli mwalina kyabala ate buli mwalina kyasobola okuluzinga ekisooka edirisa musajja muki musajja mwesi kuba abamutwala Makka nabo bangambye naffe kyetulinze nti agenda tuvaamu n'abakatoliki namitolo bamulaba awalinga asitula omusalaba nabo bagambye ate nga nabo naffe tulinze ate nga nabo abatapingamu abalinze mu kalulu tasobola banyiza ssaawa zino abenebi abakatoliki bangi balinga ku 85%. Abeetaaga. Okitegeera ate abantu beyo bali sentimental nnyo. Kati omukyala sinawe mulabanga azze mu muzikiti. Ajja kujja. Omwami sinawe mulabanga naye agenze mu kanisa. Kakati kiba kisigalawo kiri ekyo. Civil. Mugende ku URSB. Dambi. Kale ku URSB ne waliwo obuzibu. Singa mugenda ku URSB. Gwe Musuuza tolina gattako ate musiraamu obogenze mu busiraamu Muhammadian laws ezo z'ekisiisiraamu osobola okuba ne akizo 3 naye ogenda mu civil tewaba kirala civil togatta kakati awo kati civil yeyinza omutaasa civil ekolera bombi nti omukyala tagala ku disappointing family eri highly religious eri Catholics era bangamba ate mpulira yali asabiranga wakayanja olokoka naye oba ne born again mu Catholic nedda olokoka eno ebibyo naye wabirayo primary ewaka okitegeera kakati awo Christianity the background and what kuba abennebbi banakkiriza oyingira ekibuli oba odi Kampala oba Nakasero bajja kukolima
atakalulu kasembedde wabere opponents bo batandike muwa wakyoyo olaba ava mu ddiini ye mutabaveemu ebyo nabyo bisoboka iyo bamanyi opponent mu kalulu bayinza okukubira kweyo cards at least mu civil because kati nawe mu bayivu it is acceptable. Kenzo yesaddaake ayingira church Kenzo we yesaddaaka n'ayingira church kiraga ekifaananyi ekirala eno ani afuga relationship bagala bamuyeeye ba big guy tajja muyita muddu awulira amaseeka be basekikiti ate nga naye ayinayo basajja be Kenzo musajja wa ddiini bawumalo batwale mu church kizibu umalo n'abasitula n'abayingiza gundi lubaga nedda Kenzo gwemanya okuva ku ssomero nga tusoma musajja wa ddiini ali n'ekirala alina bamaseeka beeno mu bukulu eno ate abalina bami bamuyambye mu bulamu ebizibu byayitamu byonna byonna bijjukira ebyo bajjanga nyamukola kinamutolera ddwa biki ebyo byonna nyamusadde ate oba nnyamitoolo akakolenga jasa ak'okusanyusa ajje mu muzikiti anti jjukira akalulu ke tugendamu nebbi abataka ayina okutandikira na ku family nga sinagenda na ku balonzi family yes eri grounded ennaku zino abantu bali gundi ayino naye maama not until nga drama oyo muyiseemu you wouldn't want to test you wouldn't want to yes you wouldn't want to dare olaba yava mu ddiini katolomu abantu kati akalulwa n'akola atya nebakubiraeyo kaadi ate esobola okuguzibwa abantu bangi abantu ku madiini ne ku cultural beliefs bali sentimental tebalowooza na bwongo gubeera mutima ali devotion ye eri kuki webeera ku ddiini nibamuyisaamu eyo layini tajja kukuwa kalulu ati awo ogamba agutwale ku URSB ogutwale omukazi yafunamu atya any slight mistake bakwata ne mwawukana nga tofunye wadde neki wadde n'ekirombe ekya kopa Kenzo wasala wagutwale mu URSB alina okuba omwegendereza ennyo wadde abamwekukutulizaako gumalire bagukomye wano ku gundi ku introduction ate wagukomya ku introduction wali mu kwagala okugabana teguggwa the settlements walina obbawo legal ekibinding so either omwana tamala tekishia omwana tamala bameka babayina wano nga bakusibula na miggo ayina okuggala oba olina okuggalira wali oze kyekitwalayo abantu otherwise tebaligenzengayo why would they bother but you have to go there one future okubeera nti mubeera mujeerulidde nti singa wabeerawo kino tuyitira wano nawano tutema bwe tuti ne bwe tuti okwanjula tekumala katulinze wali naye it is a power couple tulina gye twesiimisa yajjewo eri yes eri erina amaanyi anti kati eno amaanyi gombi ku sayidi nga kubuulidde eri gali ku sayidi emu sayidi ki ey'omuyimbi omuyimbi yalina amaanyi ewamuza teri ate galiwa naye agasika eno nga wogamba jangu Faruku emmotoka yange egizo njampingemu waya ziizino rema yajampingamuza naye bano bonna bonna nkunnyonnyodde n'owulira amaanyi ddala agali ku sayidi zombi era nga geego naye abaserebu baffe bonna bonna batutte bamu central twakola kiffe ab'omu central mubala ebintu bingi nakuba ne bali aba bazeebaze era ebitogene bano babazeebaze central simanyi oba tulina oba kikisimanyi Salvador yamugjawa Salvador mukyotala owa Salvador mukyotala Shakibu yagenda Jinja Kamiliyoni n'agenda mubaki mu engulu eyo Bebe Cool n'agenda mu east Kenzo wuuyo agenze mu north east Bobby Wine agenda mu west ani awo mulala niba gundi mayinja yagenda tali mu lugali kigali yagenda kigali kubanga oyo omukyala sister wono omukyala Sarah Nsigaye yali mukama wange ku Native Travel Festival Central kiki wobalamu Aruna yali afunye byagaana Aruna yali afunye wawa ontake mwala wa ntake byagaana faire endala ya gundi ya Spark TV NTV kikyate imikandesi
King Kalisa yazeemu n'alobayo. Yabagyeko omuntu. Yabagyeko omuntu. Tebasasula storage. Basasula. Kikiganye. Naye onapeyinga beta emyezi egisooka. Bali organic. Ekintu kyabwe kikula mpola naye nga kiri consistent. Bamututte dda. Naye enjawulo eriwo. Waliwo omuntu ajja okupaaza mu bufumbo. Nakusuubiza eggulu n'ensi. Naye n'abikuwa ng'oli mugole. Mwana abikujjako. Naye ng'eri gy'ovudde mbadde mulya mukene na binyibwa naye nga mbirya buli lunaku. Eno ew'omugagga w'onomunyiriza ajja kuba n'empi. Akulangira n'okukulangira. Kakati yeeyo gundi eriwo. Wano ku Spark TV baali bafunamu obuzibu ne show yaabwe ya entertainment. Kuva ku live wa y'abaana bali we baagenda ba Toto na Anatalia Oz. We bavaawo ne bayita ddiwe eddako eya sister waffe ono yazadde ani. Ono Ray P. Ne oli omuyimbi wa gospel. Ntaate. Eyo nebeerawo. Ntaate natuka ekiseera n'alaba nga takyasobola kukola lugambo. Emyaka gikuze bamulabe ng'akola olugambo. Nga waliwo ne pastor aperereza eno n'akita. Wakita era Kalisa najja na eddobo lye ne lirobaani Ray P. N'amunyakula n'amutwala eri gy'aluzingidde identity. Ku Morning Express okwo. Yaluzinga identity ye. Atya. Kati eyo bagezezako kubanga bagala ku breeze. Kati byabufuzi bikoze bitya ate tabitegeera. Weebityo balina muyiza ka segment akasoka. Yali akolanga ne kungu. Nengolaba ate kungu yali mu politics. Yes, ngolaba combination ya kukaka. Kyekiri kyegamba omusiguze sekusigule misa kyayimba. Kati bana bona ya singola bala line up yona abavudde eri ne bathriving eno batono. Kati bamujje na ate bamuteeka wali. Nga baagala muokesa nga baagala mukola ki. Bakujjayo nga ekirubiriro ekikulu kuba kunafu yoli kyekisooka. Kati gwe kibakuyize ne bera secondary. Kyonna era ne bigaana nga bakola Toto. Toto bamujjeeri ne yamuleete ne yamusubiza emirimu 6. Togenda kuweereza show ya Anikati. Ogenda kubeera DJ ku lunch time. Ogenda kubeera mukozi eri ku radio yaabwe Next Radio okitegeera n'ebirala. Nobeera ng'olina obuvunanyizibwa bungi ate nga sente sizeze ziri awo nnyingi. Ninga ate bagala deliverables buli. Olina okubeera nga buli ssaawa okola. Webiganira nga bakwera. Era Zahara yakolamu ensobi ziizo. Ogenda okulaba nga Aldrin amubbi. Aldrin yaliwa. Nsobuga senior. Ono byemizanyo. Star Times. Yes. Makula. Yadda ku Makula. Okay. Ne gundi gye yadda Alex Bongole owa live wire yakolanga ne Bazahara Toto. Alex yavayo ku Spark. Vao. Kutidde. Alex yavayo ku Spark. Si yali producer wa live. Yali producer wa live wire kutandikira ddala ku Bazahara Toto. Yadda wa? Zahara Toto bagundi yali kafuko. Yali wa Bazahara Toto. The group wevao Alex najikwata. Nakwata mu Ray P ne olyo izani. Alex yavayo ku Spark. Yavuddeyo. Aliwa? Ali ku Makula kika. Ali ku Makula. Ali mu Saint Mpitirivu. Ya producing ani? Ya producing Zahara Toto. Okay. Ne shows endala lalaawo. Bajja kwataga. Kakati awo NBS netwalani Imikandis. Netemanyi na wegenda muteeka. Imikandis abadde akola biki? Abadde akola live wire. Na musudi olina muflaka tambi. Sister Andrew Mwenda. Bwatyo. Aliyanga abangamiza obumondo obwocha. Hot potato. Yoyo gubatu yanchaze emirundi ebiri ku show ye yantwala speed ati ayogera ati akati tulisa franga tambi blog no wisdom kai tamale emirundi junior akati nabiso ngoyo zogera coach yoyo mbadde si nechi walaba mbi kikozi nkyagala nnyo kiri very interesting and funny. Okay. Kati bamututte gye bamututte musajja wonjala bamuwumuza njala kagwa kikyate kubeera Foot Soldier wa Mpuuga ku myaka 6. Foot Soldier balina baba bato. Kagwa Foot Soldier wa Mpuuga. Foot Soldier koleke emyaka kugikoma bano baya Bobby Yanga. Muleke kugira. Walai. Kati wero tanga oli Foot Soldier ne Sky Soldier nga mwino okuba ekikopo. Kagwa yagenda ku mukolo gwa MC ogwani ogwa Mpuuga yali MC naye nakikuba nakiyisaawo atya yasengako ne kuba Foot Soldier
nakipikanya akayimba yakakulembera kaliwa bamulanga kimpuuga teyabba bamulanga ki bannange empuuga teyabba bali bamututengani nga journalist agenda nga gundi nga muntu wa mpuuga MC ati kati ate NBS bigikwatirako wa oli wabagize ku mukolo gwo nga tazinga wa NBS yomu ku faces eza NBS kyekye kyamuwumusizza nga bagamba azanya partisan politics atya anti bagamba obeera w'amawulire olina okubeera nti no tolabikanga alina jasubscribing a political naddala nga hostinga show but the contradiction there is nga tuvudde mu birala kati defendinga mulimu gw'amawulire omulimu gw'amawulire tulina okwawula ebintu bibiri bi oli wabeera partisan nga ali ku show oba abeera partisan nga ng'eddembe lye limuweebwa awe tutamanyi naye nga olaba mu America awo be bamu ku bakasolyanyi ba democracy mu nsi yonna era wabaddeyo debate ku midweek ya Trump ne Biden. Trump yabadde asemu Biden omuntu Trump namulabye ajja kuwangula era aba Democrat bagamba singa kyalisooka ne bakyusa candidate sajja kyabadde Biden alimuko ka dementia era biralabira astambulinga ebigambo tabyatula tabimalaayo babalabisizza ye democracy oyo nti ovuganya omuntu Faruku n'entambi presidential candidate Faruku goli mu buyinza nza kuvuganya ne twereetera kibayita America democracy naye mu America muzimu okugundi zaabwe ez'amaanyi ye media stations ez'amaanyi ennyo CNN ne Fox CNN yo ebbanga lyonna ebadde eri ku ba Democrats Fox yebadde ku ba Republicans they are conservatives be bali ku left on the left lojukira kalulu ka 2016 Trump nga waliwo gundi zaatayagala media gundi fake news that is fake news they are always CNN bichi so tulina okubyawula wogamba kagwanjala n'omugoba n'omugamba muno wabadde ogenze wa mpuuga wazanyideyo partisan police wadde wagira mpuuga bwe NBS nga obadde ng'okeera nga ku ssaawa emu amawulire gwage ssaawa emu zono gundi zoyisaawo wansi zikuba NUP obadde ng'oziraba yes obadde ng'oziraba okiraba abakozi bo bonna abasinga ku mikutu gyabwe emirala bakuba NUP togera ku Samson Kasumba nga bakuba buto bawumuzza Zambali Blasio Mukasa yagenda ku katuutu wano ku Kingisa na biginga up Bobi Wine agamba n'ekijja kijje oyo president wange that statement naye looking anti eri partisan for a show host nenga munamawulire ahostinga yandi etaze okubeera nga aina munabafuzi gwawagira yes nayo kikoze otya because eddembe ddyo likuweebwa primary olina obbako kyowagira naye how do you exercise it and when is oli kumpe oli show host gwe Kagwanjala okyazizza mpu abedi bwanike nokyaziza Ssenyonyi how do you balance them shegende mu maaso ebibuuzo byolina okubuuza ono tebina beera biased byobuuza oli gwowagira tebina beera pro awo mulimu oba oguzanye bulungi wadde osigala oyinza oba tokkiriziganya na Kyagulanyi naye nga gwe show host tolina kukiragaawo tokkiriziganya naye oba kitegeera kati era olwo yagiplayinga bulungi oba nedda waliwo weyatamwattamwanga nga kirabikanga yes nga kirabikira ddala nti akyuzinze side muwagizi naye singa abadde nga agikolanga walina okuba nga agikola twalibadde buzibu nga Zambali wakikola Zambali muwagizi wa NUP era yasigala asiba nga akikola ki akyogera okitegeera naye wabeera moderating shows zekizibu okukitegeera abawo obudde bwe bumu abawo respect yemu talina gwagezaho kubanga qualifying ayitewo kigamba when and how do you do it kati kino kitwala ku ka statement kali kewakola kali katuufu akazambali babanga gundi bamunyizeemu bituufu bamunyize naku 14 asigazayo 9 okay webanga bituufu kitegeeza ne Zambali bamugiramu Zambali nze because wobuli yaba yagenda wampuuga n'ayimba obuyimba nono n'agenda Wakyagulanye naye n'akola statement kituufu ekyo omulimu gw'amawulire wano gutwetaagisa okuba nga tunoonyereza nanoonyereza and someone told me nga ali inside my inside source there nangamba he was suspended that is the time we yagendera ku leave naye nagenda mu US naye yava n'abyegaana kituufu kubanga era kyalabikanga nze byali ayogera sibitegeera naye the situation ebeera nze exonerating ndiwe ono bamugobye lwampuuga yes noli bamuwummuza kati lowooza ekigambo nze kinakozesa obukyamu okuwummuza n'okugoba but the action yo nga yo yali nkijja ku show ya King Saha tiyamuleetera ebizibu
era ne ngamba yaweebwa yellow card oba baali bamugobye ddala akaliro ne kagira ne bamusika tebasobola mugoba kati olw'ensonga nayo kenyini nga nayo NBS eri mu building political command center so figures ngezo zizambala ndaba ezimba kusanyuka wali abapya era mukalulwawo bagenda kubeera formidable yesetinze politically yes era sekungu emujje ku top TV n'ebimeza by'amaanyi nemuleeta wano waali balometa gyeri eno kusanyuka wabeerayo morning breeze wali ebekuba oyina front line eriko bako guests ab'amaanyi oyina Ssemujju Nganda wamuwo permanent abeera bamuwa asikire nobatimao n'okwetereza NTV ina okutereza gundi eyo politics NBS egenda beera ne politics w'amaanyi ina sanyuka mu Luganda wano ejaba ne kungu ng'abayisa mu Luganda eri ku NBS nga yeri tebana abalala abafuwete enzungu owulire ebimeza bingi ne NBS awo mu line yawo politically tewali ajo kuba wano so kati Candice bamugyeyo kolaki tebannamanya ye yagambye yagenze kolaki kwera kukola Lugamba atalina kyayinza okukola jukira balina ofuna replacement ya Toto tebannagizaawo Toto yavaayo lwaki Toto yavaayo olw'ensonga mbu yafunamu obutakanya ne producer we Badiro nga ze aliko mu mbejja gwa kwongoza Namalwa bitunga tabitegeera bulungi ne bamugamba bamuwummuzaamu ate nga yalina byali ayonoonyaawo namugamba abisasule n'agamba nze sidda nze Toto waabwe Aldrin ne nampiikinga n'amutwala so katubasabire mukama wange naye nga ndowooza be batutte era nabo bakikuba bali Momo 19 ne win success balungi wa ku Spark olw'ensonga nti TV World of Etunda Beauty Momo akyali Momo mwakawala kalungi kafaana bulungi ne kawini kafaana bulungi ate ku macha n'omulala akola biki ono wa Dimpo gomutera okubeera naye wakasuku oyo akola ku yakumacha ne win success era ne Kim Gike bakola ku yakumacha bali pressing abali abakulu baliwa Ruth Kalibala Kasuku ne Kayima ini Toto bali mu myaka 2 baliwa aba basatu kati bayita buno obuto ini Toto myaka 3 10 buno obuto nnyo bali bakulu kati nga TV ekyusa then ku macha ne batwetera omwana Stella Nanti nasikira nakazibwe akola atya bulungi nnyo chine eddoboozi ddungi kifaanana bulungi nze olumundu awo novewa kanga ndaba Stella Nanti amala kuggwa kikola bulungi nnyo mwasuze mutya era kingambye enkole nnyo kinkyazi kali mu 2028 kitegeeza betwala na Natali yeno Stella mazima wanvu afaanana bulungi kyekibiki omwana afaanana bulungi nnyo alimba Stella Nanti n'eddoboozi mama entumbwe Pula ne ku BTM bafunayo ku bantu aba NBS bapochingayo naye zali failed project nga mani yagula Memphis Dipe ne Angel Di Maria failed project yete failed waliwo zogulanga ne bagamba hawe flop nno nti mani yaguza Anthony naye flop aso naguze Pepe kali ne Kalisa ina byagwamu ebikonwa batwala ani oyo Makona era erinnya ne mu proceeding tusa kweta muntu olidde erinnya nga likulaga nti tewali kiddako Keizi amalagazi kawo bwatyo Keizi yagenda n'eddogo naye sibirimu ebintu byo nze ndi ku ground abantu bebogera mbewulira baga kale bade Keizi nga yaliwo bajjayo Makona ku BTM yeka naye omulala akola bulungi menta mukwano gwange sena bizibu kyagala bita bizibu naye atenda wangago kubanga okukubira ku side emu nanti kubanga kati yali ku federation yawo n'agamba mbu simanyi alina omutemu gw'amanyi yagana simanyi okumuwa poliisi ninga kati labye bino byengamba byennyini oyo omwana ye menta bamwita ono menta ye mulungi muwala mulungi ngamba oli Makona ate ngambye bajjayo bikonwa bajjayo ekikonwa kanterezeemu abawuliriza sagala no Makona
Makona chali wange nze mumanyi. Just mwayagala mu comparinga kuki ku case. Naye Makona alina enkola y'ennungi gy'akola. Which is good. Eriwa. Kana usparuko ate. Erinnya lyennyini. Kye kiri ku Baba eyo? Ha, Baba TV. We muli ekyemisana teri kulya kyaggu. Balinyanga mayinja mu luyimba lwe nga we tuli ekyemisana teri kulya kyaggu. Yabona nnyo maama. Oyo no project yawe. Akubuulire. Namukasa yaddukayo. Namukasa mu kuddukayo agudde mu bizibu bibi bagenda musiba. Ani amusiba? Wako yamukoze. Omwana yasabuka awo. Era wako yankubidira gawe ngenda musiba. Mbuki. Yagaya muna ina abawala baleetera omugaggo. Ani wako? Nti wako pimp. Kati wako ali mu kugeza. Nawe ya Shalom ye pimp. Shalom yetabwegana akola mu town. Kati namukazi agamba mbu wako wako naye Shalom. Kati wako yagambye entambi. Nafunye balooya ababayita baluzigi. Bagenda kusiba omwana oyo. Kati Baba eri kuki mpole ne Nurdin yavaayo. Da. Nurdin abeera ku TikTok live abako n'abantu bana. Ekiro kuba saa 8 bakumacha. Bana. Yesonyiwa Baba. Akasali ko kwagala okwogera kamusika. Ati babeera ku TikTok live n'abantu bana. Naye. Anta. Yavaayo. Kandi obo tandize ku abantu bange. Nze mukwano gwange nnyo Nurdin. Twakola yavaayo. Yavaayo dda. Yavaayo miezi Nurdin oyo mulungi bayira. Nnyo. Baba bakola ensobi. Era Nurdin yena ina namukwa. Bakola ensobi. Ajaba resourceful. Okugoba Nurdin. Tibamugoba. Nurdin amanyi ko ataje bakwata abakozi. Kituufu. Nurdin ze nakola naye mumanyi. Tayina zalao, tayina mbwa, kuleka n'okola ebintu kasokola emirimu. Kituufu. Tayina Baba yamukubira ki? Sente tewali sente. Bona abava byali bya sente ge mazima sagala kulimba. Baba yafuna management empya. Yafuna management empya enkadde n'ejigoba. Ki kisumbuwa Baba? Obe ya settinga mu location etali. Awo. Obedde yejinja. Eyo number 1. Buli TV nnyo bako ne audience jotagetinga. Obera ng'ogire mu kifaananyi kya Kingdom. Eyo bwakabaka bweki bwe Busoga. Kibeera kiri disturbing view okumanya okulaba ate bali Kampala. Ekisooka ne mu programming wano. Obera ng'ogire mu gundi ya Kingdom Busoga. Abasoga balina okufiiringa nti ekintu kyabwe. Bakivaako. Kuva mu programming balina yezo olusoga bikoze bityawe batyo ate nga eri best n'eri. Singa anti eri mawulire. Edda buli wamu ali amawulire. Kati minister kyagenda ovuga ajje ku show eri ng'otadde eri ekitebe. Amawulire gata ntambi. Minister ava ku parliament asala busazi paka ntinda. Gundi MP asala busazi kati MP kigogenda okuvugisa ajje ku toko she gundi. Bino tebiringa bya radio. TV West erimbalala. Sinze zimu ku TV singo kukoleyo. Minister bameka ba MPs bola. Abongo ba face atawe nafuna byonna. Ngofuna abeyo goza kankubuuze teriyo ba MPs mu Eastern Region. Je bali. Baberenga bakuba ekikopo. At least ofuna gundi nga yegundi nga jatavaako ono bijirwa. Nga yese mujuwa nabeerako nofuna n'abalala je bali. Ate babasalirwa basiba Kampala. Olunaku lwe bazze okuziika abafune. So Baba yalina okulemera yejinja. Kada kaluka kano kazze Eastern Region singeri mikono jo. Naye yavaayo. Because you can't compete with these TVs and ala. Tosobola. Any TV yo weri, NBS weri, BBS weri bichi. Wofuna wo region yo no gambe no yaffe. Baba yandikoze mu Lusoga strictly. Yandi bade kale tabinkiriza nenga at least 70%. Bali ba feeling nti kyaffe nga wekiri ku TV West. TV West ye abagamba kino kyaffe. Olugambo lwonna lubeera mu Lunyankole. Abalanga because ekikola TV ne radio media it is a business. Olina okufuna advertisers. Kati mu Eastern Region singa bategeera muno bano batapinga mu bases za feze nyinyi mu tapinga abantu abagala kugula ku products ki. No madivani je bali eyo bakakira bani banji aso kuebiranga. Naye katogenda nga kwe Masaka ekweta amanyinge lye zikola mu sente buddu zamanya fe tuli bye Masaka era bafuna obulango kwa abalina bajjate simanye ekiteba kiteke Kampala. Mwe musigaze basemu juba mmwe feka tubeere ne bali bampuuga je bali eyo babazze. Ofuna reporter oba ofuna omuntu akolanga interview nga azikolera eno nga basindikira footage nga interview ne muzi airing bingi ne mufuna reporter ku parliament akolanga interview ziri current. Webale nnyo
ne mukola kaseti e Kampala report abeera Kampala olabanze nkola shono ne bali abana abali mu UK munna Uganda 256 baba ekitegeeza yakola ensobi okwereeta Kampala yali nsobi y'amaanyi nnyo era kijigwiridde ate bangamba radio ye ekola bulungi jinja ekola bulungi so akole ki omukulu it isn't too late oddayo no rebranding upya naye Nudini yakolamu ensobi omugoba wadde abana abantu be bana Nudini amanyi abakozi amanyi buli kimu industry agimanyi yayitanga interviews awo ku baba ze batalifunye nze bali nzijeewa Nudini yeyandeeta era najja ku lulwe Nudini yaleetanga abo ba minister bonna yabaleetanga n'abakolako ne interviews oyo yangamba mbu simanyi emyezi yali abanje emyezi emeka mukaaga abasinga bali mukaaga ate nga bamugamba n'omugamba bali bamwaddaabye nga mutwalo kutuddize tulina gwongera ku gundi ku Megatron ennaku yali mu myezi mukaaga ne bamuwako emitwalo 19 ate nga girina bako ne NSSF kati TV bambi obuzibu bwonna bwonna buva mu advertisement if you don't get mpulira manager gwe baleeta yali mu media yaliko ku nice TV ati kati ensonga ezamulesa ate zaali ndala conflict of interest oba beekuba ne Nudini anti kati omuleese ate akati wali mu powers biki ani reporting omukulu amangu awo Nudini nagamba wise yavuganya na mukyala tukutumiddeko Mrs. Nkudi Irene Ntale mwenna bannange tetugenda kusukkawo wano muganda wange Misali Edikenzo tukwagaliza buwanguzi bwereere ebintu bibeere nga bitambulira ddala waliwo kyosigazayo nsigazayo kubajjukiza munno waaki bannange mugigendeko mulabe firimu zitaddeko empitirivu ennyo firimu ezinyuma okufa obufi firimu ya Big Keep eyo mwali badde mugiraba omulundi ogwokubiri kubanga nga agency ez'ewano mu Uganda ezitubba mpitirivu nnyo kusanamuko ku vigilante nga Big Keep Statham firimu ku munno waaki gyeri okwo mitwalo 3 egya Uganda osubscribinge naffe olabe films okwekutula obwekutuze z'abavijezi bonna abakabi nga Vijay Junior gwengenda okuba naye akawungezi ka leero yategese FIFA tournament y'aba celebrities ku Matose ewa DJ Masse bala ya DJ Masse awo Kisasi Saidi nga wakaba kubitala ngodde ekyanja ku Matose twinawo FIFA tournament ne Vijay Junior yagitegese leero saa 12 awangula obukadde 5 agiwangula FIFA tournament Nzijemba kone tosobola naawe nja kukukuba nze nagende Zanzibar mpaka za FIFA za East Africa nali wa 2 nengende Cameroon nali wa 4 Vijay agitegese ya leero FIFA tugende bakube yasameka 12 paka ku macha mugenda kube kiro kyonna era Saturday final channel bananda bakosimana waliwo parking yao weri all right mwebale nnyo mwebale ddala tulabagane next time.